azam ya rasulallah dhambi kyerisinga okuba eddene teyalonzalonza namugamba nti biantasniya ala khalilati jarik ezambi erisinga okuba eddene mu mazambi agamu kugasinga okuba amanene ye muntu okwenda ku neibawo ku mukyala wa neibawo dhambi ddene masogo kitibwa allah subhanahu wataala tuvulango mpaka muhammadin salllah alihi wasallam hadithi ya ibn abbas yagamba nti iyakum wasina abanga aboluganda abawuliriza ebigambo byange muzeeyo mumeseji buli omwagitwale abasiraamu iyakum wazina abasiraamu twewala obwenzi